Robert Kyagulanyi Ssentamu akwatidde kino ky'NUP bendera okunoonya akulaakulanikidde mu Bbendenga asembuddeko ku miro yasuze awerekeddwa akamyuka akulikira ky'NUP mu Buganda Mathias Mpuuga n'abalala era nga mukutuuka mu Bbendi basanze poliisi esudde emisango temuganyiza kukiyingira ne mulagira okuyita mu kkubo eddala asalinkiza n'atuuka e Kasambya abadde olukuŋŋaana n'agumya bannakasambya nti kadde baagala okukyusa embeera okubeera obulungi bamulonde. Kukadi ya NUP mbele mtiane Butambala onebulikili mtiana bakunedo mbaka wa mtiana municipality Francis Akinabala ilanga polisi na majiwa bondi ila wadeba ingili chibuke chibu mtiana polisi nidamo okubaka nukuita mchibuka kati elekidi ya wadeti ya gasi okubaka mbula uraba ntukubira banji polisi balisi nebeyongira yo Zakasi wa na mitino lukwa niza Kyagulanyi Oluna kuruwa lero tuze wano nga lukuru era nga lakulangirira enchuka chuka eyo mugwanga ya te Uganda Uganda bange iso kemba sabe aina maske yobuli aina maske jambale kubo aina maske jambale akumikiriza ni disu jibu tamba labula Mbaswe saa kupina bidu hudu kupa kampiri kubudeko Polisi ntati kupati ya gasi Kupa gumbula Olero tuine sanyo ya maji Okubeda nga president wa fadako President Bobi Wine atuzeko Mbutambala Wate bamule mesezo kuogena neye yongera yo Na yaba tupamule sanyo David Tamale, ya kusaki degree mkwa wakwede TV.